Endubiso. Kutenda mu mukabito nzifuru fama. Ekintu ky'omuziki. Mama, salamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullah. Olyote mukwano. Ndi. Ensonga zwazinnyonyoddemukko nenziwulira. Naye nenjagala abawuliza be bakama bange nabo baziwulire tukuwe ku magezi. Ontaasiza nnyo neyanziza. Kaakati tunnyonnyole kiki? Mwami Kadima. Ndi mukyala mufumbo. Okay. Era ndi mukulukulu mu myaka oba olyawo. Mwami Kadima nina abaana bange babiri n'omwami wange. Era tubeera ffenna. Nkeera n'ennyenda n'enkola. Awa bbiri mba nvaawo ewaka ng'era omukyala omukozi. Ngenda ku mulimu. Naye lumu ntuuka eyo mbaako bye neerabidde awaka mu kupapa okungi kwe nakeera okugenda. Nkomawo ewaka tulinawo omukozi annyambako bwe mba siri. Kadima ngenda okudda. Ekyanzidde enviiri ku mutwe. Mwami Kadima ng'omusajja omwami owange amijjuuko. Taata w'abaana bange mwami Kadima ng'alina omukozi. Ng'alina omukozi? Ng'alina omukozi mu kisenge kyange mu mukwano. Nga wagwako ekikangabwa? Kirisiza kikangabwa wabula kyannema okutooma erinnya bwensi. Wadda buzzi baali tebakusuubira? Baali tebansuubira kuba nalina bye neerabidde ate obudde obwo yali amanyi sikomawo waka. Nakomawo ne mbasanga mu buliri bwange ekyasinga okunnuma mu buliri bwange neekanga. Nembuba ekyokkola ekyajja ekyamangu nakuba enduulu nga nninga afiire. Mwami Kadima abantu baakuŋŋaana nasasamaza ekyalo. Omusajja ne yeekaza. Mwami Kadima bba wange yeekaza. Mwami jjo taata w'abaana bange. Nandagira ddala ye si kyamaanyi wabula okuteekako obusungu mukubira nti. Ye yennyini. Omwami wange gujjogerako mukama wange gwe nkunnyonnyola. Ninazifuula obusungu mwami Kadima nekwata obusungu nange obwanzijulako neŋŋamba omukazi atambula nviire nga sikyayinza kukyebeera. Bambi omukozi n'agenda? N'agenda. Sajja n'ateekako empeeza n'ateekako amaanyi omuntu atakubye luyo omuntu atakunyega n'ateekako amaanyi enyigirizibwa. Nange nekwata abaana bange ababiri be nalina nekwata ekkubo neŋŋenda mwami. N'ovaawo ewaka? Nange neova ng'ompulira obusungu. Nkitegeera. Olaba omanyi abakyala nendowooza nti kale aneebeera mu mutima aneekuba oba oliawo anankubira kasimu anaŋŋamba jangu toogere anaŋŋamba kale nsonyiwa. Omusajja teyabikola. Omusajja n'asirika essimu yange takuba tanyega takola ki. Ndalaba kandaaliiriddeko kwate ekkubo nange nenkomawo mu maka gange. Weetwala ate n'omala ne wezza. Mukama wange nga bw'ogambye ki. Wamalayo bbanga ki? Namalayo wiikisi zange ennungi zaali 3. Naye ezo wiikisi 3 ng'omusajja akusobezza takukimye takunonye ng'ate ekikola ky'omukwatiddemu oba olina kwekuŋŋaanya n'okomawo. Nkitegeera. Kakati olwakadde kiki ky'oyagala? Kadima kyenjagala. Mbadde nsaba onneegayirireko omwami wange mwami Jjuuko. Ate gwe weegayirira gwe baasobya? Nange nzikiriza nti ye mwami wange anyowe akomewo ewaka. Mbadde sijja mukubira kuba ekizibu ŋŋambye nti yakikola era ndaba omusango gugwe. Wakyogerako ne bazadde bo oba naki? Ensonga ezo onoonya bw'ozinnyonnyola mu butuufu abadde. Okay, olwakadde oyagala tumukubire tumugambe nti? Ansonyiwe nzikiriza nti ye musajja mu maka omwo. Kati yabeerawo ewakaawo? Abeera okuva lwe nakomawo ajja lunaku lumu bbiri n'alwawo okudda naye mbadde nsaba akomewo ewaka. Tuddemu nga bwe twali. Kale tovaako. Hello? Mukulu. Wangi sebo. Nsanyuse okuwuliza mwami Jjuuko. Ali sebo. Obulamu bulungi? Obulamu bulungi sebo. Mwami Jjuuko bampita Kadima? Nkubidde okuva wano ku beeti. Nga nkubye okwogerako naawe? Mukyala Aisha yabadde antumye mukyala wo mumanyi? Aisha ye ate bw'aba mukyala wange nyinza obutamumanya mumanyi. Abadde ki? Talina kyabadde yabadde antumye. Njogereko naawe.
ate ng'atuma gwe atumye nze ng'agamba ki oŋŋambe ki aŋŋambye nti mwafunamu obutakkaanya n'addayo ewaabwe naye bwe yaddayo ewaabwe n'alinda omukime tewamukima ne yeekomyawo naye okuva lwe yakomawo osulawo leero enkya tosulawo kwegamba ng'ali mu mbeera eyo ng'ayagala kugamba nti musonyi olw'obutakkaanya bwe mwafuna akubuulidde ensobi gye yakola talina kyatubuulidde nnyo fe atugambe twegayirire bwegayiriza omusonyi bwe muddiŋŋane okumusonyiwa kyandibadde si kizibu kyange naye omukyalo oyo yalemererwa okumanya waakoma ye nga yate ekirala kino nakyasaana akimanyiza omukazi tanoba ne mukima waabwe banze mba namuwasa era agambye tewagendayo yeekomezaawo ekirala gali amaka gange omukyalo oyo aba akola akomangawo saawa 3 oba 4 ekiro zamyuka ku mulimu naye ku lunaku lwe twakyankalana naye yakomawo essaawa 8 yali anona kisaawa ezo ng'ate akomawo saawa sanga ndi waka ndi mu mirembe gyange teetaaya era omuntu ewaka ate okummalako emirembe gyange kati neebuuza ekyali kimuzza kyali kiki naye ate si makaage wamuteerawo nti alina kukomawo kiro kyokka anti alina okumanya amaka nti gali gange gali gange ali aliwo nga mukyala alina obudde bw'alina okuva ku mulimu akomewo waka ne waabajja kale waabajja alina okuŋŋamba nti nziteeyo waka yali anonaki nga taŋŋambye ndi waka ndi mirembe gyange mukweyagala ajja kumalako bumazimire naye mwami Jjuuko naye lusifuga bbi osifuga bbi omusajja bw'abeera omusajja olina okubeera omusajja alina okweyagala lwakuba nti abakyala b'ennaku zino bati bakimanyi omusajja alina okweyagala alina okukola kyayagala wali waba wakaawe akati mwami Jjuuko ekikulu ekitukubisizza essimu kwetonda yakola omusango asaba kumusonyiwa ye yakusanga okukola kisaawa ezo ate ojja kubitegeera ssebo ye ssebo kaakati okumusonyiwa kyenjagala namugamba ajje ne sengaawe ajje ne maama we ajje ne taata we bonna bajje basituke bajje ku buko bajja nti abo aba awulira akyayagala aba asobola okubaleeta abaleeta bannange era nze kyova olaba ewaka kati sinsulawo luusi sisulawo kuba emirembe gyanzigwako ewaka era atugambye nti tomunyega na kumunyega emirembe gyanzigwako kubanga bw'aba tasobola kundeka nkole kyenjagala ewaka wange mba siina kyenjagalawo kiki kyoyagala okukola ewakaawo ekyo era yakimanyi nga ye mukyala wange ate n'ekirala kati bw'abanga wakumusonyiwa ansindikire bye namugamba okunsindikira ku simu ansindikire bye namugamba okunsindikira yabimanyi omukyala ansindikire ebintu ebyo ku simu ankole mmalirize n'okumaza nyina byenkola yammwe sirina nnyo budde bwabyo bannange maama wangi omuwulidde omukulu muwulidde naye si byangu biki byakusaba byeyagamba oleete kamwenda nsaba nnamba za mukozi gwe nagoba ennamba z'omukozi ennamba z'omukozi gwe nagoba ez'essimu ennamba z'essimu banna kakati simanyi katufuna okuva ewabawuliza tulabe kye bagamba tunakola temufunga ng'asajjala ate babwayagadde kati ennamba ayagala ozimuwe nsindikire ennamba z'omukozi gwe nagoba batandikire bye bakoma katuwulire kati ogenda zimuwa sobola kuzimuwa bannange kadima neeyanziza nnyo kale katuwulire abawuliriza mukwano nyumirwa omuziki n'ebisesa kigenze kitya ne Kadima Namayanja ne Anko Kabogo ekintabuli ky'omuziki ekisinga okay olwokola kinannaaka musula bulungi